Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwasibye mutya kansubire mwasibye bulungi. Amanya n'eddoboozi Soda Abakyala Namataba. Nga bwe nabagamba era bwe nali nabasuubiza nti Maama Sarah ajja kudda okukola omwaka ogujja. Naye nabateekako akagamba nti owanaba waliwo ekikyuse nja kudda mbategeeze. Kale mwenna buli omu agambe munne, buli omu alindirire ateekeko data akyajinge rediyo akole buli kimu kyakola. Maama Sarah agenda kukomawo okukola ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi guno gwennyini Desemba 2025 omwaka gwe tumalako. Maama Sarah akomawo. Mikwano gyange mwenna abaali beebuuza naddala abaana abali e Bulaaya, buli omu agambe munne mu gurupu y'ettiimu zonna nti Maama Sarah nga 8 akomawo okujja okukola. Tweyanzizza nnyo tweyanzeege Soda w'Abakyala Namataba. Mwana muwala Omumbejja Ndagire ayina by'atugamba wano by'amakulu by'olina okujja mu bulamu bwo omwaka guno tegunnaba kuggwako, n'olwekyo biwulirize. Ebizibu bye bisinga ojja bigonjoola ng'oggyemu ebintu bino ebisatu wammanga. Ekisooka emmere ebika ebimu, abantu ebika ebimu awamu n'emize egyo. Bwe tuba nga twagala okubeera mu bulamu obugenda okubanga bujjudde ebiseera eby'omu maaso ebitangaavu, tulina okuggyamu ebintu ebimu mu bulamu bwaffe. Nga w'ogamba nti emmere erimu eŋŋano nja kuba ngikendeeza okuba nga ndi mulamu. Tunuulira n'ebika by'abantu ab'obutwa ng'eyo emmere nga bo mu bulamu bwo bakendeeza, batoolako, bakunyunyuutamu ebyo ebyandikuyambye okugenda mu maaso obeesaleko. Kakati we tuva ku bantu njagala tudde ne ku mize. Tuba n'emize emibi ffe ng'abantu. Era egyo ojja gimanya ng'otunuulidde oba nga weemanyi, ng'otunuulidde amaanyi go we gali n'obunafu. Oyinza okuba nga ggwe muntu eyeetoolatoola nga toleka bintu by'abantu kuba mu kifo, olaba ekitopo oyagala okibbe. Oyinza okuba ng'olina nnyo olugambo. Oyinza okuba nga ggwe mu kussa abantu wansi oli mu kifo ekisooka. Oyinza okuba ng'oli muntu wa nkwe. Bwe tuba nga twagala okuba nga tugonjoola ebizibu byaffe mu bulamu, tulina okuggyamu ebintu bisatu. Ekisookera ddala mmere, naddala ey'obutwa, abantu naddala ab'obutwa, n'emize emibi.